Etuli nabo mbadde nsaba nkuziniremu nko ku mazina oba olina akasente ompeeyokko eyansanyunya ono ye bamuŋamba bamuŋamba ono ye bamuŋamba bamuŋamba olamawanga wakisa bamuŋamba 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 omutonzi Voilà. Genda omulabe mulungi nnyo ate mukalu. Genda sooka sooka. Nsobola okufuna kasoma fiizi. Bazadde bange gyebali naye munaye embeera yansi. Okusoma kwo njagala nnyo. Wansi wali munasomesa neyanze neyanze. Kabadde kazinira ki? Mbu agenda azinira abantu ne bamuwayo kasente. Nga bamuwa sente? Just ne bamuwayo kasente ka school fees. Ebyabazadde be tabimanyi kale bazadde be Kugamba tasoma? Asoma naye kati agenda ayiya bw'atyo akasente Okay, school fees azinoonya amazina muno. Yo kabe nti ate kalina talanta. Kalina talanta nkalagiridde ku kyaki era Akkiriza? Agenda kujja enkya. Nze mulabe nga mulungi nnyo. Mulungi nnyo. Tatukolera oyo? Atatukolera. Bibiri bibiri amenvu, bibiri bibiri amenvu, asatu ga bitaano. Bibiri bibiri amenvu, abeetaaza amenvu kawoomera. Enanasi ya bbiri, bibiri bibiri amenvu. Bannange yeetaaza amenvu bogoya. Bibiri bibiri amenvu. Bannange munyambe, bibiri bibiri amenvu. Bamama mwandeetaze ku menvu. Gammeka. Bibiri bibiri amenvu. Gammeka. Bibiri bibiri. Asatu ga bitaano. Naye nga mato. Nedda bannange, gano ge maganda. Bannange mumpagirako nfune Tujja kulonda. Mama munangulako. Twandyagadde naye munnange akasente tewali. Mukama abakuume. Naawe munnange guuma otule. Bibiri bibiri amenvu, bibiri bibiri amenvu. Bibiri bibiri amenvu, bibiri bibiri amenvu. Asatu ga bitaano. Bibiri bibiri amenvu. Ate kakati obadde oyagala Nina 2,000, nina 5,000 mpa kye. Leeta ssente. Leeta 4,800. Mpa ssente zange ngende. Leeta ssente. Bagambye 2,000 ze siina. Ye nga siraba ssente. Mpa ssente zange madamu ngende. Ye nga siraba ssente mbadde n'emitwalo 5 wano eno. Ngamye nkuwe balance wuuno ate tojjayo ssente. Madamu kankusasulire. Bambi. Onakwata ebbiri z'odolooza ebbiri kyekyamaanyi. Abakazi mwekazaakaza nnyo tobadde na ssente. Ate oli awo oyomba oba oli muyaayi na buyaayi. Abakazi muli bayaayi muyaayi. Asatu ga bitaano. Ebyenvu bibiri bibiri. Enanasi ya bbiri. Mukwano, I'm fine. How are you? I'm okay. Nsuubira nti otambudde. Mwana gwe singa natuuse nadda naye ekibooda kinfiriddeko mu kkubo ate nendwawo okufuna endala naye maze nenfuna nenzija. Njagala lukuwa. Kanzije. Kandeeta obuti. Kale yanguwa. Omukuwa nti nafunye ekisajja. Kisajja ki? Kirina akasente. Nnyo. Kinene. Ebyaddala. Kinene. Kikola mulimu ki? Inspekita w'amasomero yantutte naye okwo. Kitegeera. Oli mu kintu nnyo. Ntagalira muli wenti. Kutegeera. Kati kyenza okwebuuzaako kisajja kirina omukazi. Naye kati nze omusajja atalina mukazi naamugya munange nina okwesiba gwoyo. Naye aba alina ovaawo omukazi sifumba namugja wano. Kati ky'ogenda okukola? Ogenda kuva wano. Ogende ewaka otegeke ebintu ogende mu maka. Tomanyiyo? Ngendeyo ng'omukazi gy'ali? Simanyiyo naye nsobola otegeerayo. Bw'otuuka wekwata bintu byo oyingire munda weewe n'ekisenge. Tayiminga ng'omusajja waali oba nga taliiwo? Ne bw'aba taliiwo bw'omusangawo chance eba ekkutte ng'oyingira. Kiwedde. Nze tomanyi amagezi buli kimu mba nakyo. Ŋŋenderawo kati ndowooza ne we ŋŋenda. Ogenze kati? Nazze ndidde. Kale bituuke bulungi. Kale beera bulungi. Wali omanyi weekwese nnyo. Owewolooza ayinza okubulwa. Kati olozze mbu kati ogamba nti kyenkimye nkimye mwana wange. Kyokka nange taata Robot. Okimya ani? Nkimye mwana wange. Ono omwana okyamusobola? Ogwaki? Tokyasobola kubeera naye. Ekisooka tolina ssente zimusomesa. Robot wano bamuteeka mu ssomero lya bbeeyi. Emmotoka keera ku makya mukino. Gwe ekyo okisobola? Kati ky'ogamba omwavu tayinza kuba na kike. Enjovu eyinza okulemererwa amasanga gaayo. Kituufu tesobola kulemererwa naye tunuulira future y'omwana waffe. Ono omwana gye bujja okusinziira nga bwe twogera ne taata we gwe ndi naye kati. Ono agenda kubeera dokita. Kati olwo nze ngumire ku ki? Omwana muleke asome. Ekikulu kiri nti mwana wo okuleka ng'ongamba olinayo ekirala ky'oyagala. Nze ngamba tekisoboka. Omwana wange nteekeddwa okugenda naye. Taata Robot gwe omunaku sobola kuwa mwana. Nnina okugenda naye. Tojja mutwala. Nnina okugenda naye. Omwana alina okusoma. Ekyo kyo ky'olina okumanya. Kati nze ngenda kugumira ku ki? Ngenda kugumira ku ki? Future y'omwana waffe ono tetugiteteeganya. Tumuleke asome. Bw'oba oyagala nze omuntu, nsobola. Naye ye omwana muleke wano asome. Ate naawe ojja kweyagala ng'asomye. Kati olwo kibe kitya? Nja kujjayo. Ndaba nga nnimba. Shia. Nze mama Robot nze nkugambye. Ngenda fumba malyaga. Wano n'ewuwo. Naye ng'omwana afe omulese asoma. Okakasa? Ate nze nkugambye. Kale bw'oba bw'osazeewo naye anti omumanyi. Nkutegeera bulungi naye kyenkugambye kyekyo. Kale bw'oba bw'osazeewo ng'ekyo kyokkaatirizaako omumanyi. Nkutegeera. Kale era kati ndowooza tugende nkuwerekereko kubanga ze ssaawa zanaatera okudda. Saagala kusange wano kunyonoonera ate wembeera wembadde nfunidde emirembe. Kale Robot siiba bulungi. Robot beera awo tuwerekereko taata. Siiba bulungi. Naye okakasa kyoyogera okimiininga. Nga wenkugambye munaku ngezi bbiri zokka nja kuba ndiriwo. Naye nti okimanyi nti bw'onooba tozze nina okudda. Kati Robot nja kujja. Nanti bw'onooba tozze ennyumba tujja gibaamu aba. Tuufu naye nze nkugambye ngenda kujja. Ate lwaki nkugambye okujja okukola ennyumba tugibeeremu ababiri? Yebale ssebo. Kale kulikayo. Ate ono? Oyo be bamya abanoonya emirimu. Abadde azze wano ng'anoonya mulimu gwa kusaawa kulongoosa kompawundi. Naye ne mugamba obedde tumulina. Tetukyetaaga bakozi. Kale ssebo. Abeno. Abeno wangi. Bannange yesenga. Nsanyusa okulaba mukwano. Bannange. Senga nsanyusa okulaba. Nali mmanyi onnimba. Sisobola kulimba. Ngambye kankomewo. Bannange. Muli mutya? Tuli bulungi senga. Eradde senga. Eradde nnyo. Zera nno senga. Bulungi senga. Muli mutya eno? Gyetuli senga. Mwe mugamba mutya? Gyetuli. Muli bulungi. Ate tulina ttabu. Bwe mbaddeyo ne ŋŋamba owange. Nakusuubiza okudda okulabako. Konze kankomewo. Ate nno munaye leero otambudde bulungi. Anti waali. Omwami waali? Omwami waali. Ekyo nga kirungi. Iye. Awo kirungi. Ab'omukyalo walese bali batya? Ab'omukyalo balungi. Ne maama mulungi nkeyo. Bonna bonna bakutumidde. Maama mulungi, taata mulungi, bonna abaana. Wava wano n'obabuulira. Nava wano ne ŋŋamba nina era okuddayo mbagambe. Ne mbagamba nagenze ne ntama nti bali balowooza sijja kulabawo. Naye ne mbabuulira byonna nga bwe byali. Ne basanyuka. Ne basanyuka. N'omwami wambabuulidde. Nababuulidde. Nafuna DIS kati. Amannya ago gannemesa naye. Nababuulidde nti omusajja mugagga. Nga bw'okiwulira. Nange. Oba bonna ne bagamba bannange. Omwana omusajja yamuggyawo oyo. Alo. Mukwano gwange ye yanfunira munnange. Awo kirungi. Kasita ogambye waali nange nnaamulabako. Kale. Weyagala okulaba? Nange omwami waffe omulabe senga. Kale. Kangende muyite. Kale. Ojja kuba okoze bulungi. Kamuyite. Mwana. Obadde ofulumye ng'ogenda? Mbadde nfuluma just wabweru. Senga ndowooza ali mu ddiiro. Senga? Owange. Oli gwe waŋŋamba yajja wali mu kisenge. Azze. Tugende mubuuze. Tewali buzibu. Era tugende. Senga. Wangi. Ono ye mwami waffe. Oyo mwami waffe. Senga tusanyuse okulaba nnyo. Kale ssebo. Era ddene. Era ssebo. Muli mutya? Bulungi ssebo. Gyetuli. Ngyebaleko. Kale ssebo. Ngyebaleko. Kale nnyabo. Mwebale Tukuuma eno. Mpola mpola. Namwe mwebale kubaayo eyo. Kale ssebo. Mwana, ono ye ssenga yange gwe nakugamba luli eyajja nga toliiwo. Okay. Eye. Ssenga webale kutulambula. Munnange mbalambula. Anti emirimu gino Emirimu. gyegitatuganya. Gibawuuba. Nange munnange mbaddeyo eyo ne ŋŋamba kankomewo ndabe ku mwana wattu ate oba n'omwami waffe. Leero chance ebadde nnungi. Nkutte bulungi era kyantuusiriza. N'omubuikiriza. Naŋŋamba nti oli. Ye nnyabo. Mugyebale egyeyo. Mpola mpola. Namwe mugyebaleko. Kale ssebo. Ssenga omufunidde ku kyokunywa. Kangende muleetere. Mufune ku kyokunywa. Kale. Bali batya ab'omukyalo? Bali balungi. Ye nnyabo. Babatumidde. Bwe bulungi. Anti munnange Abaganda bagamba ebibuuka tebiragaanye. Era. Byawukanya empawa. Kale kati kwolwo wajja. Nga toliiwo. Nga toliiwo. N'otansanga. Mirimu. Leero ndi wa mukisa. Era nange neewuunyiza okusanga nga tewagenze mirimu. Twewummuzaamuko olumu. Ekyo kirungi. Ennyabo. Naye era ekisinga. Wadde emirimu mingi omuntu oba nnamba y'essimu omukubirako. Akanamba. Bw'oba olina ennamba ye, mukubirako n'omubuuzaako. Akasimu ke kasinga. Akasimu ke kasinga. Kati nabadde no business card bwana bampeddeko. Kwekuli ennamba naye oba mpiseeko n'akantu konna wano. Nandigiwandiise. N'ogimpa. Awo toddamu kuba oba ne ky'oba oyagala oba osobola okuntegeezaako. Okay, ninamuko wano nsobola okuwandiika. Onkubirako wabaawo ensonga yonna tusobola okugigonjoola. Kale ssebo. Ye. Keeko. Keekano. Kale ssebo. Ye nnyabo. Kaakati sigenda kulwawo nnyo. Obadde olinako gy'olaga? Njagala kweteekateeka. Ssenga. Wangi. Kajuisi nkaleese. Nga neeyanzizza. Neeyanzeege. Kale mukwano. Ssenga ogira omutetenkanya agende ng'ateredde bulungi. Ne ka transport ojja kumuwaayo bw'anaaba asiibula. Kale ssebo. Ssenga mbeere bulungi. Ab'omukyalo batulabira. Ye nnyabo. Mwana wange. Wangi ssenga. Afuna amaka naye n'omwami waffe mulabi alabika si mubi. Era talina buzibu. Nga omulabi talina buzibu yadde. Talina buzibu. Alabika musajja mulungi. Buli kimu ky'omugamba akikola. Buli kye mmusaba akimpa. Ate mu budde. Kale ebintu bye ayagala nnyo obikwatira mu budde oba lwakuba yasoma. Buli kimu kyakola akikolera mu budde. Oyo ye musajja omutuufu. Yoyo mwami waffe. Kirungi kubanga mulaba n'enjogera yennyini. Mukakkamu. Talina buzibu wabula obuzibu obumufunira nga obudde obusobeza. Emmere ssaawa 7 era erina okuba nga eri mu ddiiro. Kashayi k'olweggulo obudde bwako era mwalina okukanywera ate naye afuba okulaba ng'ezo essaawa zimusanga waka ng'akomyewo. Kwegamba kati muntu wa budde. Tebikalubiriza nnyo ebyo. Ssenga byonna mbisobola. Byonna mbisobola bulungi. Nze nga nkulaba ng'alimu obunafunafu. Bakubiri gye wali omanyidde ssenga. Kati golowooza wano osobola okuzembeya. Wabula. N'ofuna DIS ate nembeera nga ndi munafu. Era olina okunyweza. Buli kimu nkikola mu budde nga bw'akyagala. Nkulabyeko nno. Ogenda. Njagala kugenda. Kati nno senga. Anti omwami waffe yaŋŋambye bw'oba ogenda. Nkuwa akasente kano. Banna. Sente kano yaŋŋambye kakubeeremu senga. Nga yeebale. Kakuyambewo ku ntambula. Bannaye yeebale nnyo yeebalire ddala. Senga. Omunneebaliza. Nja kumwebaza senga. N'omugamba senga asiimye. Kale senga. Nange kankomewo. Kale senga. Nazaala kiki kino? Kiki? Enyama James soko nja kukibala. Ng'omukazi omulungi tosobola kubanga toliko bakuuma. Muzuukuke mugende mulimu. Mwana yatta bano. Omuntu anaabayitanga emirundi emeka okuzuukuka? Temujjo tukyalekana naawe naye nja kukuloga n'abaana bo. Gwe Juli. Juli muvaawa. Bulijjo mujja amaloboozi gange mu luzzi. Taata Juli! Okola kino omuwala oyo? Omwana wagaana atya omwana wange okukima amazzi? Osobola kwagala taata wange? Nja kukuba. Muwala wankuba atya? Gwe ssebo taata, malaya ye nkuba etya? Era obuzibu bwonna buvudde ku ono atayagala kukola. Wakuza abaana. Byebiki bikula byebiki. Bawudulako buwudozi. Yalo omanyi kyetuli ku kyalo kuno. Kuno ffe bannannyini kyalo. Ojja kubeera, ojja kubeera. Olwana. Mbadde mmanyi nti nno bawasengawo ababbaawo. Atakufuna buzibu. Wenyumiza odde mutaata. Ndese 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 omwana vaawo mpitewo. Kanambako naawe. Ngene simu gy'oyina. Wesawo James James. Ekyo kiki ekyo ekyo. Wabula kawooma. Mama James ki? Njagala ompenye olugagga lyange sivaawo wano. Gwe Tina, kyogamba alemera ku taata waffe. Ate ogenda gitundirayo. Mukazi wange ow'awaka n'awulira atya nti nno oli lubuto? Ku 90 mpaddeko 30,000. Baaba, abona omusajja wa Katonda gw'osindika. Katonda Katonda bw'agitanga.